and I just got Government yafulumiza ekiwandiiko okubumbuluka kwa kasiro mu kiteezo okwali okulwomukaaga. Ekiwandiiko kisomeddwa Minisita omubeezi w'ebigwata biraze Lilian Abel eri Paalamenti. Ategeeza nti we bafulumiriza ekiwandiiko kino ng'abantu 23 bebadde baakafa eggulo kyokka nga bakola buli ekisoboka n'ebitongole okuli KCCA n'ebyebyokwerinda byonna mu ggwanga okulaba nga bazuula n'abantu abakyalemedde wansi mu kasiro. The number of bodies recovered so far are 23. As at 7 p.m. on Monday. Agamye nti abantu 18 be bataasiddwa bwe bazuuliddwa nga bakyali balamu. Honorable Speaker, we rescued 18 people and excavators and six more. 14 excavators are on site and six more are being mobilized to support the work. Minisita Bell agambye nti waliwo n'obuyambi bwebafunye omuli ensimbi okuva pulezidenti y'obukadde 5 buli mutwe abaafiiriddwako abaabwe ate n'akadde kamu eri abo abaakoseddwa buli omu ensimbi endala okuva ewasaba Minisita Obinna Nabbanja emmere n'awo okusula. The president provided 5 million shillings to each household that lost a person and 1 million shillings per injured person. Of the Prime Minister provided relief food items, 40 tons of maize flour, 20 tons of beans, and 250 taplins. Abera yogedne ku bife birala bye bafunye bwe bagiranga bayiwa kasire ekiseera ekigere nga bwe bakola ku buzibu obwagudde mu kiteezi. Government to fast track opening up of another landfill in Nalfit site in Menvu, Nansana, and in other areas which have been identified. This is still a process. Ombako wa Kyaddondo East Nkunyinyi Mwada bwasoo kwogera asangudde ku munyenga asaba gavumenti erowooze ku ky'okuddizaawo abantu bonna ennyumba abaakoseddwa n'okwongezaamu bwangu mu kuyamba abakyali wansi mu kasiro. We want a comprehensive approach that would talk about how do you compensate these people, where are they going. They cannot be taken to stay in the tents forever. These are people, some with families. Our immediate prayer is for government to initiate rescue efforts day and night. Mwadirasa bi government evuna nabo bonna abatandise okujjako abafiiriddwa ensimbi 10,000 ate babawe emirambo gy'abantu baabwe. Because there's a likelihood and the same and even those who are right, I interacted with one of the family which claimed that they were being charged to retrieve their body from the city mortuary. Right, Honorable Speaker, 100,000 being charged at the mortuary is not true. Mortuary services and care is being handled by government and the service is free of charge. No one is being charged for it. Wabula abaka abalala basabye ekitongole kya KCCA okunnyonnyola gye babadde nga bateeka ensimbi z'okutereeza kiteezi Paalamenti zebawa okutuuka ekizibu kino ekiguddewo. But implementation has failed just because of one thing, corruption. Yes, sir. Corruption. And I want to request that KCCA be held accountable. They should come and account to this house where they put the money they received from here, because we can't take part of this blame. I think every coin must be accounted for. For me, I have no kind words for KCCA. We need to see you act. Buli mwaka gw'ebyensimbi obuwumbi buna mu bukadde 10 ezisaasaanyizibwa ku kiteezi. Waliwo n'abalumiza KCCA okubanga ebbanga lyonna ebadde eremesa omusi ga nsimbi abadde nga baagala okuyamba okukulaakulanya ekifo kino olw'okwagala enguzi era nakyo ababaka ne basaba kinoonyerezebweko mu bwangu. Service provider in this country, and we have presented these people to KCCA formally, but they have continuously rejected anybody who comes into the VOP Chitezi. Mr. Speaker, I beg that KCCA be investigated and they thoroughly declare where they put money, because we bought that land at a very high price than expected. Minister wa Kampala Jet Minister Kabanda yeonyesizza abaka naye bw'ategeeza gavumenti bw'etafuddeyo kuyambako okukola ku kizibu kino ekireetedde omubaka wa Kira Municipality Ibrahim Ssemujunganda okubuuza Paalamenti wa gye babaddukira ne baminisita baba nga bakaabanga ababaka. And up, we thought maybe since they have seen the problems, they are going to assist us with the budget. But up to this time, nothing has been done. So our prayer is... No, Minister, you don't have prayers from who? From your own government? You're the government. We need answers. We don't need prayers now from you. Why do I sympathize? The Minister for Kampala
When you asked her to respond, she was as crying as any other member of this parliament. Obedi Utale, ya kusakide gwino kulabukede TV.